uwaso Emmanuel mujebale je mukwasaganya mwasuze mtya mbala msizako mwebale nyaka dege mtuwa mwebale kubera yo mwebale kwasaganya milimu enafe tukola mpola mpola ne wankubadde bitambula bityo bityo naye tubikola mwemuli mutya kansubire muri bulungi weekendo ebadde hot enge bintu sibyangu nadala omukulu ono Stanley Ntagali Archbishop oyo ensonga ze nomukulu jwa Judith Mwazimanya tukamuhabwe Judith yatabuka na exposing Stanley Ntagali angaba mwinamu omwana mbozi yali mpavu yaba nomujukira kakati omu kubasinzo kubaba sanyufu nokuseke nnyo omaini wanadini wanomaini entalo ze tutamanyi na eji ya zili mpititifu ye mkulu amanyiki duanga Alozi ya Sibujingo Alozi ya Sibujingo no ya seka nyo juzi nga seke lila Mwami Ntagali nga gamanti ya batenga saba nyo isara ya kateka na mluzungu I have been praying to God to expose this man and finally God has answered my prayers. He is a disgrace to the society. He doesn't practice what he preaches, and I think even enjoyed many of other people's women. An investigation should be done. Olide, oyadaruzi ya Sibujingo. Yeruso nukuga, yinaduka na sasi la bambi ya church, nagama it was a sad day for Anglican church after the Archbishop Ntagali ended up engaging in sinful action that ashamed the position of the Archbishop and the church. Onagama ntine mbubutufu yandi badde bamuyimiriza okuba bujingade munyivu nyo yagame no gamanti bishop yamseke nagamanti bishop Ntagali should even be banned from attending public functions bujingo bwato byagambi ndio mkuru ono temandi komyo kucha kumugana kusako mikono na kusabisa temukiza nakudamu kuita bakomikono ja chachi miyala Bujingo yagambe ti omusajja ono abadde nga amusabira essaala enkya n'eggulu naku lumulukeere Katonda mu exposing ebibi bye era n'agamba nti Ntagali yetakukongera okunoonyerezaako kubanga ayina okubanga azenga kubakyala babandi abalala gye basinzirira eyo ye mukulu Bujingo omulenzi okwebuza obusungu Bujingo yabuggyewa ku musajja wa Katonda ono lwaki yanyiza okutuuka ku kino Bujingo mujukira ensonga ze ezoko kya Bible bwe zata mukenyao. Mujukira aina ensomesa jya somesam. Aina Bible zata kiriza munyo nge ya oba good news Bible. Agama di Bible yezo, Bible zomu nemegu nomute. Chawera bulungi. Mbo ababagala okutabangula church bazifulumya teziwera. Bible bazifulumya nga za kitundu okusinzira ku mukulu ono Alozi ya Sibujingo. Kati Bujingo Lumu awulirwako ngaga matezo za kuocha abantu bamanyi nchi nebawo Bible ezafulumizwa nga zokeddwa ka abantu kuzikoyoka za Bible era Bishop ono yomuku bavayo ne batabukire nnyo Bujingo olwo kuocha Bible ne bwankubadde oluvanyuma tebyali bituufu era Bishop ono kigambi bwe yateeka mu nnyombo Bujingo kutuka okutwalibwa ne mu kkooti nsonga za Bible Bwetu avao, chanjiza nyo Bujingo. Bwetu avao, ni kusonga za Bujingo kwa kwane mchala we. Bujingo wa yogira kumchala Teddy, evyo kutonya mbijukira. Eda still Bishop yavayo na muambarida. Na muuza, how do you expose your wife? Evyo biyari biti tifunyao. Kati Bujingo, otanole ne Bishop, ni utandikirao. Eda, Bujingo onuragude mutagari. Kwa Bujingo, otio, nakuno onyada. Kati nkufunye namuwa. Nga umanyi wana dini wano chitegela. Namuwewe nyura uvinyo. Elaka takena kolo koto yomwezi nga mwamba. Kare no, awetulinze wa semani. Mwewe nyuko nga mtugubile.